Kooti ya chalochina wa mudidizi, mugomlo la nsanji, tudebu kubirire, okutawuluza wafumba babiri nalongo ne salongo. Nga salongo, bachila tabukide nalongo we, nga buwasu sizo kumugatika na basajja abalala. Kooti y'ekyalo bano bwedde bagisazeeko ng'ebuutikiddwa amaloboozi gaabwe nga bakira buli omu yeewolereza. Salongo nga Eserigo Gabriel alumiriza Nalongo we Juanita Najingo nga bwe yabagwako n'omusiguze Isa Kisaka mu kazikiza nga beenywegera. Wabula ye Nalongo mukwanukula Salongo we amutegeezezza nga bw'amussa ennyota y'omukwano nga waliwo n'olunaku olumu Salongo lwe yasibira Nalongo we wabweru w'ekisenge. Salongo alumiriza Nalongo nga bw'asussizza ejjogo n'atuuka n'okumuwanira omusiguze mu maaso ge nga bw'alina omubiri ogusobola okukola buli kimu. Kyokka ye Isa Kisaka nga muvuzi wa boda boda, Salongo gw'alumiriza okumusigulira Nalongo we. Alumiriza Salongo nga bwe yamusubiza okumuwa obutwa singa taamuviire ku mukazi. Isa by'agamba nti si bituufu nti bamusibako matugambuzi kumulisango. Nzire woonooteeka mu mawulire byonna ne tugendayo, teri ayagala muka musajja. Taliyo. Mbu Nalongo omutokota. Ekizibu kufuna bakasitoma, oli waafuna kasitoma olaba ng'amwaga. Yisa agamba Nalongo customer we era amuvuga buli lunaku nga mutwala okusobola. Yesa Salongo nalowooza mu birala. Obeera ne simu n'omukubiro waayo oli wajangu omutwala olaba ng'amwaga. Kiringa ya mukazi wa waka. Gwe wawulya nga kubi bakubidde saa musanvu era oba ng'akola. Yagamba oyagala waka. Salongo abadde asabye ayawukane ne Nalongo. Nalongo kyagambye nti takirina mu buzibu kasita amukkiriza okugenda n'abalongo be wamu n'endagaano ya ploti yaabwe ekijja Salongo mu mbeera. Wabaddewo n'omu ku balongo alumiriza kitaabwe Salongo okubeera n'ebbuba erisukkiridde ku nnyaabwe. N'agamba omukwese mu nnyumba. N'agamba taata bw'amukwese mu nnyumba abanja ssente ze. Kati ali maama n'amugamba genda n'ayingira mu nnyumba n'ajjayo enkumi. Gye biggweredde ng'olukiiko lw'ekyalo lubatabaganyizza era Nalongo ne bamulagira okudde wa Salongo we amufumbira ettooke n'omusiguze n'ateekebwako akazito okunoonya abasaabaze abalala wabula Nalongo amwesonyiwe okumuvuga ku pikipiki ye. Naye oluvannyuma tubitambuza bulungi okutuuka ku nkomera yaabyo ne tukakasa nti Nalongo tagenda kuddamu kutuula ku bodaboda ya Salongo era ne Salongo n'agamba Nalongo afune omuntu amuvuga omulala tajja kubaako naye na buzima. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasokoro.